bano babadde n'akulira Kcca Erambuzza nga batandikidde ku Nkuluma wano waliwo ekizimbe ekyali kirina okubaako eddwaliro lya Kcca wabula nkati kyamaduuka kyonna. We have 2 floors in this building for the health center belonging to Kcca, and then also to have several parking slots. What we see here is just 17 parking slots, and then of course the health center doesn't exist. Beeyongedde mu Misenya wali akatale k'abatembeeyi era ng'eno baaniziddwa mu ssanyu. Bagambye nti kituufu abatembeeyi okubafunira we bakolera wabula ng'ensimbi ezaagulwawo obukadde bwa $100 nnyingi nnyo nga tebasobola kukkiriza gavumenti kugula kifo kino ku ssente ezo. Fenga tulaba ssente empitirivu $1 million 10 obuwumbi obwa Uganda 308 kitegeeza buli eka baba baagala gigula obuwumbi 38. Ffe tugamba nedda ekyo tekiyinza kubeera bwe kityo. Wano Mmeeya wa Kampala Central Salim Uhuru ategeeza nti ekifo kino kiyamba abatembeeyi okubaako ne bwe bakolera nga gavumenti erina okuteesa ne nannyini kyo Bosco Muwongo okulaba engeri gye bakkaanya ku nsimbi ezirina okugulwawo. Ttaka ya Bosco Muwonge sinawulira Buganda ng'evaayo ng'erajana. Ekisomero eryaliwo yali Nabagereka Primary School, ttaka ya Buganda. So nkakasizza ettaka eno ya Buganda. Kyensaba baveeyo n'ebikwakulizo bagobere emitendera gya gavumenti bali aveeyo balabe bbeeyi y'ettaka eno eri emmeka tuloke tugigulire abatembeeyi. Beeyongeddeyo ku mwala gwa Lubigi ng'eno basanze gulimu ettaka n'ebiveera ebiremesa amazzi okutambula obulungi ne kireeta amataba mu kibuga naddala mu biseera eby'enkuba. Amataba ge tulaba mu bitundu bya Kampala ebimu kireeterwa amazzi agalina okuvaayo ne gajjanga wano ate bwe gatuuka wano ne gasanga nga wajjudde ebitaka naki, so ne gaba nga gaddayo oba ne gatavaayo eri kati eri ne bafulaadinga. Kiki mukulu nnyo mu kibuga kubanga amazzi agava enaggulu Kawempe mu bifo byonna galina okuyita wano. Kati enkuba bw'etonnye nnyo olaba nti ebino ebitakataka byonna bijja wano, naye gavumenti yavaayo netuwa ssente ne tufuna kontrakita n'asimira ddala wansi okulaba ng'omwala guno gukozesebwa. Bagenze ku luguudo olukolebwa okwetooloola eddwaliro lya Mulago ng'okulambula kwabwe bakumaliriza Nakawa ku bitaala bya Spear Motors awali ekibangirizi ekiyitamu amasannyalaze ag'amaanyi nga Road Reserve Kampala District Land Board yagiwa abantu ab'enjawulo bakikulaakulanye. Kati ffe tugenda kwetegereza wamu n'aba Kampala District Land Board tulabe nti ettaka lino lisigala nga Road Reserve. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future